Wabadde wakasatira basomesa naddala ba saayansi mu disitulikiti y'e Mukono oluvannyuma lw'okuba nti babadde basuubira okutandika okufuna omusaala omusava gwe baayongezebwa mu nteekateeka empya eyalangirirwa pulezidenti ate bwe bafunye ensimbi ntono ku ze babadde basuubira. Patrick Wako omusomesa wa saayansi ku Bishop Senior School e Mukono y'omu ku babadde basuubira okufuna ensimbi obukadde obusatu naye kimubuuseeko bw'afunye ensimbi enkadde. Ene Mukono kyatumaze ku pulaani okulaba nga abamu ku ffe emisaala gyaffe gyasigaddeyo nga mikadde. Nekitwewunyisa nga ebisuubizo bya pulezidenti byatuukiriziddwa era tukyali mu kwewuunya nnyo lwaki kyabaddewo ekityo. Waka agamba nti kibi nnyo omukulembeze w'eggwanga okuwa ekiragiro ate abantu abamu ne bakiziimula n'asaba ekikwatako baveeyo babannyonnyole bunnambiro. Naffe twali tweteesiteese nga tulina enteekateeka zaffe ne pulaani zaffe ngeri ki gye tugenda okutambuzaamu obulamu bwaffe nga omusaala guno gwongezeddwamu ne tukola ne budget ez'enjawulo naye olw'okubanga tekyatuukiriziddwa tukyewuunya. Andrew Nsereka Myuka omukulu w'essomero lya Bishop Senior School e Mukono ategeezezza nga bwaliko abasomesa bamutuukiridde dda nga bamugamba nga bafunye ensimbi entono ku ze babadde basuubira. Wabaddewo obaolyawo ensobi eyakoleddwa mu nsasula eya ssente zino. Mpuliddeyo abamu abagamba tebaafunye, baafunye emisaala mikadde, abalala ze baafunye si ze babadde balina okufuna. Ne mpulirayo ne mu social media nti waliyo aba arts ate nga baafunye emisaala gya saayansi. Naye ekyo mbadde sinaba kukiprovinga naye nga nakikapchalinzeko from the social media aspect. Okusinziira ku bbaluwa akulira abakozi ba gavumenti e Mukono muyite kao James Nkata gye yawandiise nga 18 ogw'omunaana egamba nti nga basindika omusaala gw'abasomesa ku akawunti zaabwe baakozemu ensobi ensimbi ne batuuka okusindika omusaala omunene mu basomesa abatalina kugufuna ate abandi gufunye ne bafuna ntono. Bw'atuukiriddwa omubaka wa gavumenti e Mukono Hajjat Fatuma Ndisaba ategeezezza nti waliwo abasomesa bye bawadde ensimbi ennyingi esuba mu ze babadde bafuna ate abalala mbafunye ntono. Nti abantu bano abamu bafunye ssente nga basomesa ba arts katugezaayo n'ofuna 80,000 ku akawunti ye n'afuna 2,600,000 kati kaawo yabadde clear n'abategeeza nti bakozese bulungi ssente ezo kubanga omwezi ogw'omunaana n'omwezi ogw'omwenda bayinza obutafuna musaala nga batereeza ekizibu ekyabaddewo ssente ezo ze bayinza okufuna zigenda kugenda zikompasetinge gaapu eno ey'abasomesa aba sciences abafunye less money. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.